unlike 2021 akalulu ako ekibiina kya National Unity Platform this time round kyafunye ababaka balinga mu 5 if not less. Wetwogerere essaawa zino tusuubira okuba nti either beeyongerako oba beesalirwako. A few days ago omubaka wa Masaka City omukyala omulamuzi yavudde n'alangirira nti nammeere wa NRM ekifo ekyo yakitwala, ekitegeeza nti beesazeeko. Now there is a debate ku mutimbagano egenda mu maaso. Kyategerekeserwatu nti this time round abakulembeze ba MP last time bafuna milioni 2 ez'emmotoka, this time round bazongeza buli omu agenda banga afuna milioni 3.5 plus. A debate going on right now bagamba nti abakulembeze abo boolabaawo aba NUP they should refuse that money. Na buli kati eggwanga lirindiridde okuwulira decision ya National Unity Platform as a party whether ababaka baneeno bayingira parliament oba tebayingira parliament. Ababaka abasinga bageze mu parliament eno for the first time, okugezanga Zambale, okugezanga Nkerettanyi, okugezanga Nakwede, okugezanga Patrick Kutesa, okugezanga Sebina Javira, okugezanga bangi nnyo abagenda mu parliament for the first time. Era nga abasinga babadde basuubira okwetereza n'okweddaabulula mu mbeera eno. Kati abantu bagamba omulamwa gwaffe gwali gwa protest vote. Kanoonye, kalonde, kakuume, webakabba, kabanje. It turns out to be nti abasinga ever since then basirika. For example, tumanyi one of the MPs abali vocal mu kisanja ekiwedde, it was Shamim Malende. Naye bannayuganda beebuuza ever since we twalonda Shamim Malende, she has never come out in public okwogerako eri eggwanga. Emikulu gye egya social media tekuliko yadde ne information. Essaawa zino tuyina emisanga abaana bakwatibwa. Shamim Malende yagira ku theme nti nze mbadde nnwanirira abaana era mbadde nkolaki. Olwamala okulondebwa yasirika. Bw'atyo mpola mpola Kazibwe Bashiri we yasirika twagenda omumaliriza nga mane ane yammye. Kati bafutu soja bagamba bannaye tusimbule oba tugira tulindako. Ekibiina kya National Unity Platform buli lwa Monday kyalinga kikola press conference okwogerako eri bannamawulire okwa-updatinga eggwanga ku ntambula yaakyo. Okuva etwalonda tebannakola press conference. Era abakulembeze abasinga bagamba nti nze nninda kiva mu kibiina kyange. Ali omu gwe nawulidde omukulu amanyikibwa Nkerettanyi Kiruluta Yusuf Simolobo the big brain yavudde n'ategeeza eggwanga nti nze ekibiina kyange okikera ku makya ne kigamba tetuyingira parliament, sigenda genda mu parliament. Abaffe twebuuza ekibuuzo, singa NUP ekola decision ffenna tetugenda genda mu parliament, kubonabona ababaka boolaba waliwo abanaagaana? Because mujjukire just mu kamyufu waneeno ababaka abamu babamma kaadi ng'amateeka g'ekibiina gagamba singa tufuna kaadi olina kuyimirira amabega wo yafunye kaadi. Abamu bwe baba bammanga kaadi bajja independent. Kati njagala kubuuza gwandaba wano ng'okozesa comment section, kubonabona nga wobalabaawo ku maaso ng'engeri gye bakakanudde n'akasente kabe kwe badde bataddemu, olowooza waliwo ayinza okugaana okukwata milioni 3. Tugenda kubavuma kyamisana na kyaggulo. Ffe tweteeseteese tugenda bavuma ebitundu by'ekyama eby'omuntu tubavume n'ebyembwa, ate bwe mutumanya tugenda bavuma n'ebyembizzi. We are ready. Just decision ya party. Now oli ayinza okugamba it would make sense naddala nga twalangirira protest vote ekibiina okugamba nti mwaganya olangirira omukulembeze waffe tetugenda genda mu parliament, because all Museveni needs is to legitimize his presidency, to make it legit. Emu ku nsonga esobola olaga nti obukulembeze bwa Museveni tebuli legit, opposition leaders, the main opposition leading party okugamba tetugenda kulayira. Kuba agamba tetugenda kulayira basebo ne bannyabo
kiba kitegeeza balina kuddamu by election. Can Uganda hold by election for 50 plus position? The question is no. Nate mu mbeera emu n'ekibeera ekisobolokera ku makya kigamba tugenda mu parliament eno tugikozese kubanga oli alina endowooza egamba nguwe endowooza bbiri oli alina endowooza egamba mbu protest vote twagiteesaako naye emitendera gyonna gyalina timeline wabula ogusembayo nti kanoonye twalina time twakanoonyeza mpaka we yakoma. Kalonde twalina kalonda nga 15, kakuume twalina kakuuma nga 15. Kati kabanje teyinaako time frame. Osobola okukabanja leero, osobola okukabanja enkya, osobola okukabanja n'omwaka ogujja. Bassebo ne bannyabo ekibiina kisobola okukabanja kigamba nti tetugendagenda mu parliament, ale tugendagenda mu parliament depending on their reasons ze bagenda okubanga bawa. Naye abaana bo bagambye nti ffe tulinda just whistle yokka nti swe yenna ayogera ebirimi. Ate abaana ba NUP kyembamanyiiko kiri eki bakuba mpuuga mu wiikisi 2. Mpuuga yali afuuse 5. Mpuuga ne mapuuga wakiri tukuwaayiriza tugenda kubawaayiriza nti mwakwata abaana abato tugenda tushia mama nyabo mama yangu tugenda ku I even don't know. I don't know. Wenjogerera abaana batandise dda mbuuza batya omukulembeze meya Omulonde bali mwezo Ronald Nsubuga si ya mulema abaana bamutemeko omugulu ogwokubiri talina migulu. Naye njagala kugamba mwe ba foot soldier kati ngenda bava kati sikyayogera nga foot soldier njogera nga munna Uganda tusookenga tulowooze nga tetunaba kwakitinga. Very many people bavuddeyo kubanga balumba bali mwezo olw'okuba nti yagenze wa Pastor Kayanja ekifaananyi ekyo kyakubiddwa. First and foremost njagala wetegereza ekifaananyi ekyo gwe ssebo banya bandaba. Ekifaananyi kyabaddemu abantu 3. Pastor Robert Kayanja Balamu Balugahale mulaba alina ettwe wali omusajja alina ettwe ono ettwe limulinganga akawunga kaliyaka. Bassebo ne bannyabo olaba ekifaananyi ekyo ojalaba Pastor Kayanja ng'ali so much close to Balamu. Meya bali mwezo okubanga yasazeewo okukwata emikono gye n'atakwata mukono gwe nga Kayanja bwe yakoze kugwa Balamu. It was intentional. Tejase kyagudde obugwi yabadde alaga bannayuganda nti yes gye ndi eno mu church nsaba naye nze ndi wammwe. Babuuzako bawale bwezo olumu ku NBS nti are you ready to sit with Museveni okutwala ng'akuyise ku nsonga z'ekibuga? N'amugamba nti wezibanga nsonga za kibuga yes I'm ready. Nempuli aba foot soldier abali mu kumanyira bali mwezo okulokuba yakola statement yeyo. You are stupid, you are fools, you don't have magezi. Toyina magezi gwe yavuma bali mwezo kweyo point. Yagamba bulungi nnyo wekibanga nsonga ya zimba kibuga yes I'm ready to go and meet him. Kasita zibanga criteria zaitamu mu meetinga zimanyiddwa within the law. Era nagamba nti okuzimba ekibuga setaga meetinga Museveni. Niwo oba w'ensonga yeetaagisa ngeri mateeka it is okay, can go and meet him. Emabega kao mu 2021 nga tumaze okulonda lwe baali balondo baba speaker oba lwe baali bagula off parliament twalaba ekifaananyi nga Zaake Francis Butebi ali ne Joel Senyonyi nga bali ne Anita Mo. Abantu abasinga era abalina obwongo obutono balowooza kirala. Naye gwe wenna ndaba bano abantu we twasininga mu parliament. Mu parliament baliyo bokka nti ba NUP no. Mu parliament baliyo n'aba NRM. In fact bayita n'aba colleagues. Batuula bonna bateesa oba wakakiiko ka Kosase kabeerako aba NRM n'aba NUP n'ebibiina ebirala. So temutandika teekawo mbeera ng'abantu oba oli awo asanze oli. Ekisooka ekifaananyi ky'abali mwezi ekyogeza abantu bali mwezi okugenda mu kyaki ya Kayanja ate ffe kyatukoledde because musajja ato olwafunye omukisa okwogera ensonga z'Abannayuganda ziyasoose okwogerako.
era bali mwezi oba alayika clip ako kyandaze ti ne mukyaki yakayanja mu butuufu abantu b'enkyukakyuka gye bali kuba wenda bulwayogera ku nsonga z'enkyukakyuka kyaki neekuba enduulu twandikitegedde tutya abasinga twali twatandika n'owala na buli asabira mukyaki yakayanja gwabadde after kayanja after bali mwezi okgenda mukyaki yakayanja weyavuddeyo ne naayogera ku nsonga eyo abadde asirise gwe mbuulya basumba bameka abavuddeyo okwogera ku bulumbaganyo obwakolebwa ku Babi ate nga abakulu abo bagenda mu maka ga Bobi Wine wayitawo ennaku ntono nnyo amagye ne galumba bameka abakyogeddeko so bassebo ne bannyabo wetuba nga twalonze abakulembeze baffe otukiikirira kasita baba nga batambulira wamu n'ekibiina tulekeraawo okulengeza abakulembeze omukulembeze waabanga alina kyakoze kikyamu nkukakasa nkulayirira ebigambo bino era ekibiina kijja mala kitutegeeze nti ono tali kwalaali nga bwe baakikola ku bampuuga bwe baakikola ku balala tujja tutegeera naye mulekeraawo okwefuula abakulembeze b'ekibiina mugende mukole ekyammwe akategedde gitambuze